Leero mumanya celeb wo nkuleetedde Nando Love, ng'ono muyimbi okuva wano mu ggwanga erya Uganda. Nkwaniriza ku Falke Official, mukutu wokka ogenda okuba ng'oyita okumanya ebyo n'ebikwata ku ba celeb bo ab'enjawulo wano mu ggwanga Uganda, ate era ne wabweru wa Uganda, naddala abo abazanyi b'omupiira. Ate nga gwe anyumirwa firimu ez'ebina Uganda nga zizanyiddwa mu lulimi Luganda, beera nga osubscribinga ku mukutu, kuba ogwo gwe mulimu omukulu ogwa channel eno. Era nga firimu yaffe eriko ssaawa zino bagiyita Forced Love oba Omukwano Omukake. Beera ng'oginoonyaako ate onyumirwe nga bw'oyiga. Kati nkugambye nkuleetedde Nando Love, era ng'ono y'omu ku bayimbi be tulina mu ggwanga erya Uganda abasinga okutrendinga ennaku zino, omwaka guno ogwa 2025. Era nga tugenda kuba tumanya ebyo byasobodde okuba ng'afuna mu music industry ey'eggwanga erya Uganda, naki kyasobodde okubeera nga agattako ku industry eya Uganda. Nando Love gwe nkuleetedde, amannya ge ag'oku stage gego Nando Love, wabula nga nte amannya ge amazaale ye Nantume Dorcas Tendo. Era nga njagala okutegeeza nti ono y'omu ku bayimbi abato be tulina mu ggwanga erya Uganda, ng'asobola okuba nga ayimba reggae, dancehall, afrobeat, era ng'asobola n'okuba nga nte awandiika ennyimba ko n'okuwandiika ebitontome. Nantume Dorcas, oba gw'oyinza okugamba nti Nando Love, yazaalibwa ennaku z'omwezi zaali 25, omwezi gwali gwa Novemba, omwaka gwali gwa 2020. Era nga wenkoledde vidiyo eno mu 2025, alina emyaka giri 22 egy'obukulu. Yazaalibwa awo mu bitundu eby'e Kampala, era nga nte we yakulira. Bw'atyo n'asobola okubeera nga nte agamu ku masomero ge yasobola okuba nga nte asomerako agategeerekeka obulungi, yasomerako wali ku ssomero eriyitibwa Bugema Advanced Secondary School. Bw'atyo n'asobola okubeera nga nte bw'atyo akikwasaganya ekyokusoma. Bwe tugenda maaso n'okulaba Nando Love ku nsonga eza love relationship, ani boyfriend we oba ani bbaawe, mufumbo si mufumbo, njagala okutegeeza nti wenkoledde vidiyo eno mu 2025 nga Nando Love ebintu bye ebyomukwano tebimanyiddwa bulungi, oba kyetuyinza okugamba nti biri mu private, kwegamba amawulire tegabimanyi bulungi. Wabula nga nte ye agamba nti boyfriend we oba omwagalwa we, yes, musajja mu America, era nga bwe batyo ekintu kyabwe bakikumye nga kyankukutu. Bwe tugenda maaso n'okulaba olugendo lwa Nando Love olw'omuziki lwe lwe lwatandika, njagala okutegeeza nti Nando Love y'omu ku bayimbi abatandise okuyimba nga bakyali mu ssomero oba nga bakyali mu myaka emitoototo. Era ng'ono ku ssomero we yasomera awo erya Bugema, y'omu ku bawala abaalinga batera okuba zi freestyle wamu n'okuba nga baalinayoko obuyimba nga bakyasoma. Era nga ennyimba za Nando Love ono tezasobola kuba nga nte zireka abayizi be yasoma nabo nga kyekimu, okuggyako okuba nga baazidigirirangako buli ssaawa lwe baafunanga akadde aka break time, lunch time n'ebiseera eby'okuddayo ewaka, kubanga ennyimba za Nando Love ono ze yalina mu biseera ebyo ng'akyasoma zaakubwanga nnyo mu kantiini y'essomero, era abayizi abasinga ne babeera nga nte bwe batyo baazeegombanga nnyo, era nga bagamba nti yes, omwana ono ajja kubeera kyakabi nnyo mu music industry ey'eggwanga erya Uganda. Nando Love ebyokusoma ng'abitadde ebbali, bwatyo yasobola okubeera nga nte yeeyongerayo n'ekitone kye eky'okuba nga nte akuba omuziki. Bwatyo gye yasobola okufunira omukisa n'afuna record label eyitibwa Red Zone Government, era nga eno erina branches zaayo mu ggwanga erya Denmark wamu ne wano e Uganda. Era nga yamukolera kyamaanyi nnyo okusobola okubeera nga nte emuyambako omuziki gwe okuba nga gukulaakulana, wamu n'okuba nga nte afuna bingi skills wamu ne styles ezisobola okubeera nga nte zimutambuza ng'adda mu maaso nga omuyimbi. Nando Love ono gwe nkuleetedde, akayimba ke yasooka okubeera nga nte ayimba, oba ky'oyinza okuyita nga afuuse professional artist oba musician, akayimba bakayita Baby Wabu. Era nga kano yakayimba n'asobola okubeera nga nte kamuyambako okuba nga aconnectinga ne ba artist ab'enjawulo abaaliko mu mwaka ogwo. Era nga we yafunira ne chance eyakola ne Grenade Official akayimba akayitibwa Mistake, n'akola ne Pinky akayimba akayitibwa Inside, n'akola ne Virota akayimba akayitibwa Gukuba, n'akola ne Joylanda akayimba akayitibwa Byaddala. Era nga ezo collaboration wamu n'ennyimba ze yafulumya tezasobola kubeera nga nte zimuleka wansi, okuggyako okuba nga zamufuula omuntu ow'enjawulo n'abeera nga yafuna n'okumanyibwa mu ggwanga erya Uganda, oba kye tuyinza okugamba mu music industry ey'eggwanga erya Uganda. Njagala okutegeeza nti Nando Love ono y'omu ku bayimbi be tulina mu ggwanga erya Uganda abakyala, wabula nga beeyisiza ddala nga basajja. Era nga kino kyaleetera Bannayuganda abasinga okunyumirwa omuziki ogwa ggwanga erya Uganda okulwawo okumanya oba Nando Love musajja oba mukazi, naddala nga ebiseera bye ebisinga atera kwambala ezo engoye ezimwawula ku bakyala ne zimufaananyiriza ddala nga abasajja. Era nga ye agamba nti ye nga Nando Love kino ekyokufaanana abasajja takirinamu buzibu bwonna, okuggyako okubeera nga nte kyongera kuba nga nte kimunyumira. Bwe tweyongerayo maaso ne Nando Love, njagala okutegeeza nti omwaka ogwa 2024 gwe mwaka Nando Love gw'atagenda kwerabira mu kisaawe kye eky'okuyimba oba mu bulamu bwe obw'okuba endongo mu ggwanga erya Uganda, oluvannyuma lw'okubeera nti omwaka ogwo gwa 2024 yasobola okubeera nga nte afulumya ennyimba ezakwata Bannayuganda omubabiro, ennyimba ezakola obulungi ku bisaawe oba ku platforms ez'enjawulo ezitunda music mu nsi yonna, ennyimba ezamufuula ow'akabi mu mabaala ag'enjawulo ko ne mu bivvulu ebyenjawulo, ennyimba ezafuuka ensonga ku top 10 lists ez'ama TV n'amarediyo ko ne Bannayuganda. Bannayuganda mu nsi yonna okusigala nga badigidira ku nnyimba ezo. Era nga ezo ennyimba kwaliko oluyimba olw'Empologoma, Kinnawolovu, ng'ennyimba zino zamuyamba okuba nga nte akola akasente akawererako ddala, ko n'okuba nga zamuyamba okuba nga nte awangula awards ez'enjawulo, nga kwezo awards kwaliko ezo awards eza Zina Awards. Era nga bwe tweyongerayo maaso ne Nando Love, njagala okutegeeza nti ezimu ku ezo ennyimba ezizze nga zimufuula omuntu ow'enjawulo ku myaka emito gy'aliko, njagala okutegeeza nti kuliko oluyimba olw'Embalaasi, Kinnawolovu, Baby wa Bbu, Byaddala, Empologoma, Mumbulamu, Tuveeko, Oli Mwenzi, Ondalula, Otulo, Tuloge, Mistake, Mwenge Bigere, Embuzi, Gukuba, Kawaida, ko n'ennyimba endala ez'enjawulo. Ezo ze nnyimba Nando Love z'asobodde okubeera nga nte akuba Bannayuganda ne basobola okubeera nga nabo basiima ku bbanga ettono lya yaakamala mu industry eno eya music mu ggwanga erya Uganda. Bwe tweyongera mu maaso n'okumanya ebyobugagga bya Nando Love omwaka guno ogwa 2025, njagala okutegeeza nti Nando Love y'omu ku bayimbi be tulina wano mu ggwanga erya Uganda nga bakyali bato era nga bato mu industry eya music mu ggwanga erya Uganda, wabula nga nte akasente atandise okubeera nga akanoga mangu oba nga akafuna mu bbanga ettono. Era nga njagala okutegeeza nti oba weetegereza bulungi mu mwaka guno ogwa 2025, ebyobugagga bya Nando Love bikubisibwamu 500,000 mu nsimbi eza ddoola. Yoyo abadde Nando Love, sigenda kubanga nsukkawo okuggyako kubanga nsaba Mukama Katonda abeere ng'akunkumira. Gwe yasubscribinga edda naawe atuguddeko olunaku olwaleero, beera nga nte oteekako notification ng'omaze okusubscribinga. Mukama Katonda akunkuumire. Babayi.